Bwofuna ekizibu oddawa. Ebiseera bye tuli mu bizibu musobola okulaba obubonero obunnyonnyola ekitalabika. Abantu bwe baafunanga ebizibu baavanga muyeeye gw'abantu ne bagendako ebbali okufuna ekiseera ekyabwe okulowooza. Tukulidde mu nsi nga bw'ofuna ekizibu onoonya amakubo amangu oba amanguyirivu agayinza okukumalako ekizibu ekyo. Abamu banywamu omwenge, abamu bakola ebintu ebirala bingi nga balowooza nti okudduka ekizibu kinaamalawo ekizibu. Okudduka ekizibu kyongera kugaziya kizibu na kukiwanvuya ekyalibadde kibeera ekitono. Tuteekwa okuzzaawo n'okukomyawo ensi y'okulowooza oba ensi y'abalowooza. Bw'ofuna ekizibu tuula wansi weebuuze, kiki ekikireese? Kizze kitya era kinkosezza kitya? Kubanga ekizibu kabonero bubonero akakwesa obulamu obupya obwagala okuzaalibwa. Bw'okitunuulira ng'ekizibu odduka obulamu obupya obwagala okuzaalibwa, kubanga enkyukakyuka ezisinga mu nsi ne mu bulamu bw'abantu zijja oluvannyuma lw'abantu okukosebwa ennyo. Gwe bw'ofuna ekizibu olagawo.